abalabi baffe ba YouTube amanya agange nze kankwasa Fred nga mbadde mbazanyira ng'omukiga nga te ndi mukiga bya ddala ne mukyala wange ono. Amanya bamfitako mushana kereni nga mbadde mbazanyira nga kyalisiima omukiga atalina gy'abeera naye ng'ate nga ndi mukyala w'ono. Tubeebaza nnyo mwebali kulaba filimu yaffe ekiri bedda ate mulindirira eddako akasatiro saawa yona ku YouTube bagenda gisuulayo era tujja kubasaba mwongere tuwagira muteekemu amaanyi naffe tuteekemu amaanyi gye tuli. Era ng'amazima tubeebaza nnyo olw'ebbanga lye muwagiridde ekiri bedda naye kaakati akasatiro nga kayingirawo bw'oba owulira ng'okyatwagala ky'oba okola genda ku channel yaffe ogenda kusangayo byonna bye tuzannya. Commentinga, likinga, sharinga. Tubagala nnyo. Kyekimu mukyala wange kyabagambye, mutwagale naffe tujja baagala. Naffe tubazanyira ebinyuma. Kyekimu mukyala. Abalabi baffe aba YouTube mwena, tubeebaza nnyo, mwebale nnyo, mwebade tuwagira. Amanya agange, nze Nabukalu Silivia, abadde akuzanyiranga mukyala Kanso oba Nalukenge, nga mpisene munnange ono. Abalabi baffe aba YouTube, tubeebaza nnyo olw'okutuwagira. Amanya gange nze Nanyonjo Justine mbazanyidde nga mukyala Lasta era nze Rolata omubwati. Nga tubasuubiza bannange mwebalo tuwagira tuleeta ekipya bagiyita akasatiro nga tubasaba mwongere tuwagira obuwagizi bwammwe tuwebaza nnyo nnyonyo ddala era temujjanga okwo mwebale nnyo mwebalire ddala. Tubwebaza ku lw'obuwagizi bwammwe tuwadde mu kiribedda era tubasaba mweyongere okutuwagira ne mu kasatiro firimu empya gye tugenda obaleetera tubeeyanziza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala.